Abaganda bagamba nti babeera babuulira waabo obwenge ow'omunaku amatooteze kosa n'olugamba nti embuulire tefa yonna nga Dr. Charles Kahagiriza ng'ono mukulu w'essomo lya gavumenti erya Ndejje Luweero bw'atandika emboozi ye ng'agamba nti mu biro biri obusomesa bwali bunyomi wabula essaawa ya leero omusomesa bw'aba teyeegerabizza ssente z'afunanga omusaala n'azissa mu bintu ebikalu ng'amayumba ettaka okulunda n'ebirala asobola bulungi okugaggawala n'ategeera obukadde bwe. Kali mu masomero ga gavumenti kisinziira bwe ngeri gye weeteekateekamu n'ensimbi entono z'ofuna gy'ozikozesaamu. Dr. Kahigiriza yazaalibwa mu mwaka gwa 1969 ku kyalo kye Kasijagirwa mu munisipaali y'e Masaka ng'asomedde mu masomero ag'enjawulo n'okugakoleramu nga yakuuka musomesa ng'amayizza emisomo gye yaddayo e Masaka n'atandika okusomesa ku ssomero lya Masaka SS mu mwaka gwa 1991 okutuusa mu 2011. Saasooka kusoma kusomesa nga nkola Bachelor of Science n'enzira y'e Makerere. Nsoma postgraduate diploma mu education era kuva ku nga njagala kubeera musomesa. Mukumujuza okuva ku Masaka SS kugenda ku ssomero lya Nakyenyi SS yagendayo ng'amaze kufuulibwa headmaster. Ekijja bwe emyeyo gye natandikira okusoma PhD mu education management ate kwe kunkyusa ne bandeeta Ndejje agamba nti abakozi ba gavumenti ke kaseera bakimanye nti olunaku lwe bakuwa ebbaluwa ekukakasa ku mulimu lw'otandika okuteekera engeri gy'onaawummulamu wabula ng'agamba nti ebyembi abakozi ba gavumenti abasinga kino tebakirowoozaako ne bagenda mu maaso n'okwonoona ssente zaabwe ez'emisaala ne bazissa mu bintu ebitazza magoba. Olw'okwata ebbaluwa ekw'omuotandikira okuteekateeka obukadde bwe bajjukira okutegeka mu myaka etaano egisembayo abamu nga bamaze namugo investment kuba ne income generating projects ekati nyingi oyinza okuzimba amayumba agabapangisa kulunda tegeka okulunda. Kahigiriza agamba n'enkola y'abavubuka ab'ensangi zino okwagala okusanyusa abalala ke kaseera ekome n'ebikolwa eby'okuganza abakazi abangi n'okwesiwa amagengere byonoona ssente neeyano. Kyovula nti abavubuka bangi bwe batandika okufuna ku ssente tebasooka okukola kuvuga kugula motoka za bei mwenge sigala bakazi banabatani alaga amani onagamba nti mukole eno n'okwewola n'okwezesa ssente obulungi asobodde okuteekera obukadde bwe ng'azimba amayumba g'abapangisa e Kampala ne Masaka n'okugula ettaka ng'asobodde n'okuzimba amaka e Masaka gy'azaalibwa e Kampala n'ebyobugagga ebirala bingi. N'abaana mbaweeredde basomedde mu masomero agasinga okubeera agebbeeyi kasitoba nga kuusoosi weerowoozaako weka eyo yentandikwa y'okulemererwa neekola nga teweebalirira. Agamba nti bw'otegekera obukadde bwo kikuyambako n'otafuuka musabiriza kyokka ng'enteekateeka eno olina kugitandika ng'okyali muvubuka. Kyalibadde kirungi obonaabone mu myaka gino egy'obuvubuka ng'okyayina amaanyi mu bukadde otandike okwegazanyiza mu biwategeka ng'okyali muvubuka. Kibuuka Lumu yakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.